Taata Ngayefe bannantala bikalabikanga omudinko omweru. Kiddemu ekyo. Mukadde waffe Ngayefe bamulindwa ne namulindwa abali obuuyi buno mukulu. Ogamba abazzukulu ba Mutasingwa mwatuuse dda. Taata Ngayefe baabo era bw'otuganya. Tuyina banywanyi be babiri omutaka nkata nyiga wabiri ali buuyi buno. Mpulira gwe. Era nga n'ekizito omute yakereketa papa okuva era oba naye ali buuyi buno mukulu. Ogamba ono muzzukulu wa Gabunga. Ye mukulu esagala bwaya. Kale bw'obanga ddala kituufu oyise ne muzzukulu wa Gabunga. Ye taata. Njagala oyitire ddala eno ew'omukulu ew'Olugave. Ye mukulu. Ngamba ono mukiibi. Ye taata. Okibirize mpola mpola. Ye mukulu. Otuuke e Namayumba. Weewaawo. Sebyuma omwana oyo mumbeere nkaamu. Mwana mulenzi. Wampa taata. Ngamba muvubuka mutambuze. Taata ndi kumpi nga Busongo mukulu. Anti ananyiga takukima Kampala nga atali Masaka. Nekyo kingambye. Ate nda taata. Abewo bakumfere engalo lwekyo. Bakulu mukubireko taata engalo ez'amaanyi. Mwana wange. Wampa ssebo. Nsanyusa okulaba. Taata twesiimye. Ekyamazima mukadde waffe. Obuuyi buno abanywanyi bonna basanyufu era basiimu. Weewaawo. Naye nga ekyamazima okuva ensi yonna lwe yalumbibwa ekirwadde ekisinga obuzibu. Taata buli omu ensi yonna eri ku bunkenke mukulu. Ye taata. Kwegamba oyagala kugendako mu byalo by'eruweero mu zi yunivasite z'eruweero. Taata ekyamazima ojje kumutwaguza ku Wampa taata. Mwana wange akalenzi waina. Ye mukulu. Kati ate nsabodde kugagabiri. Ye taata. Ninga nsanyusa okulaba. Taata naffe twesiimye okukubako ebirozi. Weebale kuyita naka akasajja. Ye mukulu. Naye olaba nange bwe nakwetegekkedde. Taata ekyamazima. Nategedde. Nti ojja kujja bw'otyo. Anti tuzze n'omwana mulenzi ali buuyi buno naye nga mwana wa Mbantu. Mwana wa Mbantu. Kati ate yazaalibwa Bantu. Ekyabe wange bakikubira engalo. N'akulira mu bantu. Weewaawo. Ate n'akuzibwa nga wa mpisa nnungi. Weewaawo. Ez'omu bantu. Kati awo muba muddira kugamu abiri. Bakulu mudde waggulu okuwummula si kutuuka. Tugenda ku kisaawe Entebbe. Ye mukadde waffe. Ne batugamba oyitamu amugula. Wekiri. Kale oyo yenna atamanyi nti ewamugula gye wali. Ye mukulu. Oyo asigale ng'ayimiridde. Banne bakulu ffenna tutuule taata agaye ffenna tutuule. Olabye wange wali ewala. Taata kumpi nnyo munnange. Ate ne tusanze buzibu mu luguudo lwonna kolasi tumusanze atuukira ddala paka mu lujja. Taata mumuwe engalo ez'amaanyi. Ofaananidde ddala bana bagamba nti egindi wala nga teriyo. Nga teriwo bwe kiri. Bwe kiri. Mwana wange nsanyusa okulaba. Taata ng'ogyeko endanye ekoloze omubbi. Ffenna tewali wayinza kugamba munne nti tubadde mu lugendo luwanvu luno luwanvu. Kwatako mwakuliranye mu ngalo mugambe nsanyusa okulaba. Ewoomerwa omukolo bakwatako mu ngalo nga basanyusa okulaba. Abe wange mubakubira engalo abaana abo. Kiri. Akati taata mubanirize era mudde mu buziba kubire nga zibaniriza. Taata naffe eno katulage kye tulinawo bakulu tukubire bakadde baffe engalo ez'amaanyi obuuyi obwo. Bajje mmanyi munanga.
What about akalulu zo kawulidde? Wow. Kale nga mwana wange nga manyumba omutabakubo. Ye taata. Nsaba okkirize ate ntandike okukubuuzaako. Ye mukulu twe. Oli otya munnange? Taata ndi yaddeko wendi. Sebyuma. Mwana wange engeri gye ndi musajja asomesa abalungi ate nga nsomesa basawo bokka. Nsaba ompeera abaana bange abasawo akayimba kaveeyo bambuulire abantu abo eyo gye bayiseeyo basanzeeyo ki. Sebyuma niize gwe. Abaana bange bambere mu ngalo. Kankube batin, bate batin, kankube batin. Sawa musabindeka. Abaana bange bambere mu ngalo. Kankube batin, kankube batin. Mani opangije muda muda. Kamenye kolinga talina biyongo. Kulira inside. Kambogo mkwano kambogo. Gogonyi kutima gogonyi katamana. Hata. Wanji? Kanoka yibero mukwano. Abaye. Oyo nositira abaana. Aiza butaiza nataddewo sengenge. Baana bange. Baana bange. Wanji taata. Omanye engeri ze nazaalamu abangi ate nga muli basomi. Baana bange twefunye abagenyi. Banne mukikubire mu ngalo ez'amaanyi abaana tuli mu famire enjivu. Ate engeri gye tufunye abagenyi. Ennaku zino engeri ekirwadde kiri gye kyatulumba. Kyenvudde mbasindikayo mundabira abagenyi bange. Naye nga temunnakola birala byonna. Musooke mumbuulize ku bantu abo. Kale bamusawo. Eradde bamusawo. Makubo tugayisemu bulungi tetusanze buzibu. Kale banyabo. Eradde banyabo. Gayisemu bulungi. Mwana mulenzi. Wanji taata. Leero kati ntegedde lwaki akuliraanye abadde musanyufu. Lwaki mukulu? Kyekimusanyusizza bulungi. Ye taata. Ateekamu n'esswaga. Banne mukubeeko mu ngalo ez'omwana. Taata. Si swaga lyokka. Omwana wo bw'amulabye. Yakakiŋŋamba kati. Gundi mukube engalo nga temwekubya. Ekyo kikulu nnyo. Nno naawe. Mwana wange. Wanji? Ngamba ono omwana omuwala. Wanji daddy. Nagenze nekusindika nakugambye nti ennaku zino ekirwadde tugenda tukisindiikiriza. Banne mukube mu ngalo ekirwadde tukisindiikiriza. Kiki ky'osanze mu bantu abo? Taata. Nawe wampeerera n'ensoma obusawo taata. Weewaawo. Abalwadde bonna mbakebedde. Obakebedde bulungi? Mbakebedde bulungi taata. Obasanze otya? Taata, eky'ennaku ekiriwo. Weewaawo. Abalwadde bonna mbasanze balwadde. Balwadde? Ne taata. Wanji? Tolina kweraliikirira. Mpulira ate oba nawerera omusawo. Nawe nasoma obusawo taata. Mpulira. Bajjanjabye. Ekyo nno bwali bakubira. Bannange mukube mu ngalo ez'amaanyi batujjanjabye. Yesu wakati akatulekere kyatulese akawungezi k'olwaliro. Yesebo. Mubalwadde. Mulimu annemeredde. Wanji? Taata omulwadde agaanye. Wanji? Agambye. Kwata mu kifuba ky'oyo akuliraanye gwe bagamba. Wanji? Agambye. Waliwo omusawo omu. asobola omujjanjaba dadi. Ani oyo? Ate okuŋŋamba omusawo dadi nga mumanyi. Wanji? Ani oyo? Omusawo oyo. Ye Justerius. Bannange engalo ez'amaanyi omwana waali. Tulonse waali. Mwana wange. Engeri oyo gye yayise ngalo omwana wange. Taata nedda mukulu. Sikoze bwe nti ngaakujjukiza egy'ekinaana. Ogolotema bwato. Kabusimba Pida. Nga nsaba onzikirize. Ntuukeko eri abaana bo mbabuuzeeko. N'agaanira waawe. Serekita no ne baasa mu kayimba otegedde otya emyaka gyange oba?
Waise nedoma zowo. Bwekiri. Bamuwe ngalabewo. Waji. Musawo. Sooka ompeemu ka aga nkaagala okusinga ploti ye Kaddugala. Banna. Mwana mulenzi togwamuka akubiri. Taata. Wangi. Ono omusawo ngenzo mwetegereza ne mujjukira. Omujjukidde. Erinnyo lyali lindi wiina alikuula naye tiwansanyalaza. Kyekyannuma kuba lyampisa bubi. Bannange. Musawo. Banne weebale. Bamusawo abalala nzija mbeere bagumiikiriza nga banamboze bakireke. Olwatuuka. Anti abamulinde wako okunaaza abaana amulabira ku mawulire ku pick-up ya poliisi nga bamutwala Luzira. Bakikuwere ngalabe wange. Musawo. Omusawo w'Ekiryandongo naye yalinga ava eno bannange. Era n'oyo okamuwadde. Anti ono w'Ekiryandongo. Weewa. Ono Oggi. Naawe wasomera egindi eyo. Kiryandongo nze nali nfumba buugi. Era mba muyizi. Kyova tewabeera musawo. Lwaki ate taata? Anti era wali ofumba buugi. Mpozi kyekibagaana okuba empiso. Banne musawo. Ebyokwerinda byonna mumaka muno gw'obikolako. Anti ndabye emiguwa egisiba ababbi wagitadde ku mutwe. Ne bannange. Wazze kulya na kubala baana. Taata kusanyuka. Kusanyuka. Weewa. Anne bwobozeeyo jjajja munneebalize. Akaviiri ka jjajja gookatereka. Bannange. Byonna biri wano Kinyerere. Leeta. Jongo gabe kwate kati asemba siku on'omuwa soko omweka aga. Si yeyo yabadde asanyuse mwana wange. Jangu. Yoyo. Bwekiri. Kale kamukkirize lwasanyulye. Soko omweka aga. Mukkirize lwasanyulye. Oyo gwolaba aliko omuntu weyangu atugende. Okola mulimu ki?